bola babandeze ze kimanyi siri mu mubi ate namwe mukimanyi naye emikono gye nkuliddemu nakiraba so nimusanyufu nnyo okubanga mbasitudde ku makya tebakeera naye mbasitudde ne bajja wano olwaleero ndi wamukisa nnyo kyensinga okumanya ku Karo kyayagala amanyi nti njagala kubeera bulungi oba nsinga ne bulungi yes amanyi gyali amaze kufuuka olwobeera nabo ate namukuwuliriza awuliriza olwo amanya nti Karo ye muntu ava ku interview nakubira obaddeko nti mbaddeko oba wenkoledde olukyawe kati ate abantu ennaku zino abaana abayimbi tebaagala ebyo muli n'omuwabula otya tegeera mu mumwa gwako tolina kukola ki omuwabula oba olina music gwoyimba gwatayimba tebigambo bye tebikola ki tebimugasa naye Karo ekimukushinze eno yonna ewala muwulize awuliriza amanyi kyayagala kyensinga okumanya amanyi omuntu amanyi kyayagala tosobola kwegeraageranya naye amanyi nti njagala kubeera bwenti amanyi njagala kuyimba bwenti njagala kukola bwenti njagala kufaanana bwenti njagala kugula kino njagala mu future mbeere bwenti abimanyi ate muwulize ate n'ekitiibwa akiwa abantu ate amanya nti bwengwa mu nsobi neetaaga okuwabulwa abantu abalala tebaagala kuwabula. Karo abadde mwetwaza okuva lwe yajja najja mu industry eno abadde awuliriza abadde yeewala emivuyo abadde tawalampa abakulu banne amanyi wakooma so nakati ku ssaawa eno naffe kwe kumwagaliza twagala ajjuza abantu bayiike emmeeza muzigule mikwano gyange gyonna abali mu Serena be baggwera ku Africana kitegeeza oba tusigazaawo space abe baana mmwe twagala mubeere nammwe nga mwagaliza abantu yesu abantu tosobola kumwaga kutegeera kyakyali kubanga aba yakulira walala naye wakulira walala naye tugezeeko ffe tubeere nga tukulaakulanya bukulaakulanye kwagaliza mwana wa ggwanga kitegeeze so Karo creating aba abayimbi abalala gye bali abato waliwo n'omwana ono ennaku zino eyeeyita omusiyazi gwe bagamba nti omusiyazi yani akola pius oyo Karo njagala omunoonyeeko omubulire ng'omuzadde kuba ogenda kuba maaso yes wanaamala yes byonna bibaawo funa obudde kaliawo akaana kagira kati kakati kagala okuyimba naye kafuna obudde okabulye nti okuyimba tekutegeeza kubeera nti omusajja obeera mukazi kutegedde kakwateko tukaze ng'omwana ebyo byonna tukaagala manya tubyagala muggwe Karo kubanga oli musomesa tekirungi waliko wayingiramu akantu kokwagala okuba omusomesa kitegeeza osobola okuzza omuntu ali aba avuddeko kitegeeza byebimu